ene oda eyo kansoke chino kansoke wano kansoke mbategeze bino kubanga byansonga nnyo olunaku olwajjo lwabadde lunaku lwa kujagulwa si kujaguza kujjukirako obulwadde bwa mukenenya kye bukoze mu kutwala abantu abangi mu nsi yonna kale nno ne ndowooza nti kyamakulu nnyo okubuulira ku bulwadde buno naddala engeri gye butukozeemu nga naddala mu kisaawe kino eky'okuyimba naye nga omuntu eyasookera ddala mu nsi yonna okumanyika nti alina akawuka akaleeta siriimu aka HIV yasangibwa eri mu Missouri mu America ate siriimu atugoyezza nnyo eno mu Africa okusinga kontinenti endala zonna mu Uganda omuntu eyasookera ddala okulangirira nga bw'alina akawuka ka siriimu ye yali Fire Bongole Lutaya omusajja oyo omuzira eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'15 mugumu n'afa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'12 1989 yayagala nnyo ebyokuyimba era neyeekoleranga ebidongo ebibye mu bintu bye yafunanga ebyenjawulo kasita byavangamu amaloboozi ng'akyali muto Fire yayingira mu sukuulu kwaya yadde nga yali y'abawala bokka ye n'abeeramu nga ye mulenzi yekka n'ayagala ebyokuyimba ng'abazadde bo tebabyagala kubanga bombi baali basomesa wabula bwe yali aweza emyaka 17 mu 1968 yava mu ssomero n'adduka emikwano gye Zaire kati emanyiddwa nga DR Congo olw'okuba yali ayagala okulaba ku bantu ab'amaanyi nga ba Franco n'abalala era yawukana ne muganda we Abe olwa ye kye yali ayagala bwe baatuuka e Zaire bakuba mu bubaala naye nga banoonya kutuuka mu Capital City ya Kinshasa era kino bakituukiriza mu 1970 mugumu ebiseera ebyo baalina bandi yaabwe ya Vox Internationale wabula waliwo bandi yali emanyiddwa nga Renzori nga bannyiniyo bafunye omulimu mu America ne balekawo bandi endala eyali emanyiddwa nga River Nairo era wano Fire n'ayingira mu eyo wabula oluvannyuma bakomawo wano e Uganda n'ayingira mu bandi yaba Peterson Mutebi olutalo n'obutali butebenkevu obwaliwo mu biseera ebyo baleeteranga okutoyinza kufuntula muziki kusuuka ssaawa 2 za kiro ng'abantu baba batta babaayo ntalo bintu bwe bityo kwe kudduka okukakana nga Fire Lutaya ne banne abamu basibidde Sweden eyo nno Hope Mukasa ye yabayambako okukola band eya Savannah band era ne balonda Fire Lutaya okubakulira eno gye basinkana omuswidi eyali amanyiddwa nga Sten Sandal ng'ono yali producer era yabayamba okufuna emirimu egy'enjawulo eyamanaginga albamu ya Fire Lutaya yamanyibwa nga Born in Africa wabula oluvannyuma olw'okugendako mu ddwaliro yakeberebwa era n'ategeezebwa nti Fire yalina akawuka akakaleeta siriimu amawulire gano gamukuba wala nnyo era yasirika ekiseera paka lwe yevaamu n'agamba abafamire ye wabula maama olwamugamba ye n'azirika kasita maamugamba nti Fire alwadde AIDS oba afuuse siriimu oba kiyita ekigambo ekyo eky'oluzungu ekitegeeza nti akoze nnyo ng'era kino kigambibwa nti ekigambo ekyaweebwa obulwadde buno mu Uganda olw'okuba nti buli muntu eyabulwalanga ebiseera ebyo naddala ng'akogga nnyo mu luzungu nayo nga bagamba nti so and so is slim because of AIDS tukabagana nti bagambye so and so alina siriimu nga tukwatiraawo bw'atyo Fire yafuuka omusajja asookedde ddala mu Uganda ko ne Africa obumanyifu okulangiriranga bw'alina obulwadde obwo bwa mukenenya wano nno abamu bagamba nti abamu balowooza nti akoze kabadi ka stunt alina albamu ye empya gye yali ayagala okutunda wabula kino tekyamuyigula ttama kubanga agamba nti yamanya nti alina okutaasaayo ku bantu abamu abasinga obungi abaali boolekedde okulwala ebiseera ebyo simanyi oba okyajjukira lwabamu temwaliwo My first, I felt so alone. I decided to come out if it is possible for me to launch a campaign, a crusade against AIDS, whereby some my fellow human beings who might be saved. So I wanted to go on shouting loud about this crisis. I ignored people who were calling me a liar, people who were calling me an opportunist. I knew time would come when they would understand. Wabula Fire yakomawo wano mu September 1989 nga ayagala akwata olutambiro lwa Alone and Frightened asobole okwongera okubuulirira abaana naye abanayuganda
kubulwadde buno wabula ekyammala amaanyi nti ate gavumenti yamugaana okukwata olutambi luno oluvannyuma gavumenti yakkiriza oluvannyuma lw'abawagizi be okugitabukira era Dr. Samson Kisekka eyali prime minister n'abeera omugenyi omukulu kutongoza olutambi lwa Alon mu 1989 nga nasomoza 29 omwezi ogw'omwenda era olwo yatandika okugenda mu masomero malwaliro masinzizo ng'agenda abuulira abaana n'abantu ab'enjawulo ku kawuka kano aka mukenenya. This is serious. I never wanted this to happen to me. So, straightforward, I would like to tell you that I would not like this to happen to you, to any of you. The message I would like to give to you is that let us do our best to have a virus-free young generation. It's easy to avoid getting the virus. I beseech you that please be careful in the way you handle yourself. We need you. Wanana ebiseera ebimu yatambulanga ne muzeeyi Celeste Kasule oyo olw'okuba nti ebiseera ebyo naye yali ayikoze oluyimba olukwata ku mukenenya nga bagenda babunyisa enjiri. Obuyinza bw'amaanyi n'ekitiibwa otugobeke kibadde ekituuse tuba tugwawo tufaanana nga Sodoma ne Ggomola asonyiye taata enseeno olugireka naye muzeeyi otosanya bw'oti amawango gamalawo yamuyamba kakyaletera abakyemuula amabuje begazika kitaffe kyolazeeko kimala kitaffe tusaanabo. Mu biseera ebyo Fire ekyasinga okumusanyusa kwe ku lwe lunaku lwe yaweza emyaka 38 wabula agamba nti olunaku olwo yali talowooza nti ayinza okulutuukako wabula nga alindiridde alaba oba ate ayinza okutuuka ku lunaku olwa 39 wabula nga wakayite omwezi gumu gwokka n'ekitundu kuva ku lunaku lwe yajagulizaako birthday ye ate nga 15 December omwezi kyenkana ogwali guddirira oguddako ate Fire Lutaaya n'afa. I was a little sad before. Sad and happy for what I had not known whether I would make it to be such an age. I've been sick, seriously sick on and off. And yet, well, I made it, became 38 years old. And, well, I kept thinking, am I going to celebrate another birthday? Fire Lutaaya siye kaye muyimbi eyavaayo kulangirira ngojeko supercharger n'omukulu Aloysius Matovu Joy yavuddeyo kwakati wano juzi Livingstone Kasozi ye muyimbi omulala eyaddako okulaga obuvumu n'alangirira nti yali mulwadde wa mukenenya era wano yayimba ennyimba nnyingi nnyo ezaali ziraga nti alwadde nga n'olwasinga okukwata abantu omubabiro lwe lwali olwa duniya weerabanze ngenze. Wabula ebiseera bino Kasozi yali takwatagana naye yali munywanyi we Haman Basudde era oluvannyuma lw'okwerangira obulyake n'obulogo mu nnyimba ne mbulamu obwa bulijjo kino wadde nga Kasozi yali alwadde ababiri baali tebogerezeganya wano bw'obulwadde ate Kasozi yabufunamu bwe yeerangirira era ne tutumu lye lyayongera nnyo okulinnya okusinziira ku musajja omukulu etata w'abayimbi Matia Lwima agamba nti ate Kasozi okwogera nti mulwadde kyamuyamba nnyo n'ayitimuka. Eyongera bweyongeza okujja Kasozi okumanyika ku kkola erinnya yakukolera kwekyo nga kwerangirira amaanyi ga Kasozi gonna okulabika yamala kwerangirira abakayimbira abo nga bamukutteko abo tusale baakola ekimuegegase ne bateekamu babasudde awo bakafeo ne bamuwerekera era nozakikibulo ekyasinga okufuna abakulakibulo naye ng'amaanyi ge gonna n'okufuna ku ssente era oyo yanoonyuma nayonyuma n'aga nti kale ssente zeefunye mu bulwadde zenga sisaaki awo yafuna amaanyi yagafunira okusinga. Bakayimbira Dramatics baategeka ekivvulu ekyo ekyali ekyebyafaayo nga kyaliko aba bakati bonna bagenzi Haman Basudde, Livingstone Kasozi ne Paul Job Kafeero nga bakiyita munno mu kabi era Ssenkubuge agamba nti kye kimu ku bintu byakyakoze ebyajjukira nti nakolamu ekyo. Supporting abintu birungi ebigere okuyitinga world market bwe twawulira olumba lwa Kasozi oluyitibwa Nabweyiso tole yali so touching
Nekugamba nti turning this into a show, yogera obubaka abasajja bangi bali eyo, bakazi baabwe baba nsuulawo because of AIDS, babayise because omunne waba agenda kufa, obeere naekomawo nyambe, olina bwe baligamba. Ekugamba tuyinza okubako ne kitukontributinga ku marriages ezibreaking because of AIDS, nga tutegese show, sibono twagitegeka, twagiyita munno mu kabi, it was very good. Wabula senki agama nti basudde we batu mutukiria soka na gana nga chai na kakuku. Kutima gwe guwogo, we watu nyonyesa ne basudde ajavere part of the show. Elamu kwa wakene muga mbagamba, lesiso kula kuyimba na msaji yoyo. Nyanyimba, uyimba kazimba mururi, uwee kazimba mururi. Kazimba mururi. Ie, nisi mugamba, uyimbo uyimba kukalo mkwano go. Kumusaji agama kuma unyambe, aita na weiso. But actually he's calling upon all his friends. Mujemu muyambe, itawe tu se, yo uganyima. Nisi mugamba, itawe ya kuwana kijamu itawe, wanabanga alimundiri. Afa ngamunye afudde nakasobola kugenda ku muziika nugamba lina tuwe good n'omutunga akyali mulamu tugendeyo naye naffe Katonda yatuyamba oluyimba kazeyimba mulitwale tuwuliranga tetukasoka kuwulira biyimba tetwalyetantadde genda wabatudde bwetwatuze Masaka nuga naye oluyimba lwaki tuwugula netuwulira olwatandika ne tusiba n'emmotoka netusooka tuwulira nugamba nga tukoze kiki kino actually olwatandika kutya kyekigenda okuddawo kiti wanaji usiku kasozi usono kukanya kushieyo ilafi pichi ni mtuwa jaga na kwa hivika mkani mbwede watu si mungambo sija wa mnyimba chivu otu na kwa hivyo na hivyo ya mbumi ato ya mbumi sama jezi mbola mbola mwinga angkona basu dolvanyima ya gamba kukafero nchayaga raba muwe sendezo kusoka wabula kafero na mugana chote vijikola ni vile vile successful nyo okay. Sino kwa kala kwenye kwa kala kushiyo, basi dewe asoke kampala na zaka kufuere mabali, kafuere shina mbali zaidi ma. Namga mazi ya narafu ya skola gana kana ro, ba wale tusha sura tini da chumba la miji ni mmoja tu yangu kushiyo. Kafuere namga mba, ibadu ya kugamba, kila nuga chacha bangi ba bosi wa anti atel. Kujenga skole, niwe na tuwa mifu alo, elimbia kwa yombeta. Katunda na tuwe na kushiyo ya gua, bana ba indi watatu, kwa milioni, kumi. Adengo yeye yagaremo. Ya ya kwenye kichungu kafiru ato wetuwa mwati kafiru na gamba basi mbe aa ulali wabado mendo kwe suja basi dina gamba na nisi na inji uliwa promoters haba ya gali zaba asset mwendo do problem ya suwa isi kwa ya gagala nyo kwezo wetuwa mkoranga ato zizayo mbaka Regan mutabani wa mugenzi Livingstone Kasozi agamba nti musanyufu kubanga kitawe yali mumalirivu na atasa abamukuba na Uganda we yasobola Ndiyo nsoma dana na yae nabia kolegina Yamala yao kusoma Nguo somera wa Kumudu Oliku university Kata ya kule kawo inkanaiti Ine miyake vini No ine miyake vini Yeselo Ok na ye kati oliku university Meaning 20 years ya Ya Ok na ye Siolo uzashi kuchokuwa mtata ya vayo na alangirida Ndo dali msaji ya wamani ya kuwati ya kwayo na rangi mbeta inache It was brave, kwa hivyo mwati ya liyato ulo kufo kende samtisele chukwa sikma ya liya maa niyata wakwari tawaina Tawaina kwa hivyo wachikati ya kufo kwa hivyo nini wate nga chodi ni mstata seye chari chabu humo Ok And ya yamba wantuwa nji kufo ya liyato ulo kufo kwa hivyo kama inti mwa Chukwa chukwe ya ngilia Chidi ya somi sa wantuwa nji na hivyo mba kichiri uteke Okay, kati kumwete mwini tewali kumwe ababili alina gundi ya kuimba Kuimba, tujia kuimba, nye kuimba, nye kuimba, nye mpandike nye mba, nye vimanyita the underground Okay Nye nisale nende kumwari Andrew Bannon Chibuka, agamba nti yadenga abo bavaayo ne balangirira banji nya bafa akawuka ka mukenenya naye ate nga tebalangiriranga Banja wafude, mwini mkwafa wako mchilogo sabira mu, banja wafude, na ye, mwenda tika wafude nye, mwenda mchila nga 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 mchila n
Kibuka ngano ya kulira abayimbi ne bannakatemba mu ggwanga agamba nti abayimbi bw'olwa ng'oli mulwadde vaayo olangirire kirina abantu bangi nnyo be kiyinza okutaasa ate naawe bamanya engeri y'okukwatamu n'osobola okuyambibwa oba oli awo. Senda basubira kubayo, kisubira kutasa abantu bangi. Kasubira ndo kumanga amani agenda kusirikira kola. Kinasubira ndo kujja kugunja kuguna na amani, kuguna na amani. Senda basubira kusubira kufuna amani. Agabogera. Ndio mtu yasubira kufuna ubujanjavi, ubuitagisa. Ndio mimi na abi kuika, lakini bintu ya kunini ni kuika. Unaka kufuna ubujanjavi, nafra. Je suis un peu plus de temps.